bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko by'omanyi ne by'obadde tonnazuula. Omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Kuwamera kubirungi ebiri ku nsibuko y'omugga Kiyira. Funa eryato ngokeko otuukeko eri. Ewali ebirungi omutonzi bye yakasukeyo mu bisegoosi ebiri ku mugga guno. Ebimu ku bikulya omwoyo ng'otambuddeko ku mazzi gano bwe businga so nga tebuli wala nnyo n'olubalama lw'omugga guno. Ng'okulaba obulungi enkula yaabwo osaanidde obutuukeko. Ku bumu ku buzinga bwe twogerako osangako ennyonyi nga zitudde entende nga ziri ku miti ziteredde zitendereza liiso ddene olw'ebirungi byazifukirira buli olukya. So nga bw'oddako mu bwengula oziraba nga buli emu eteredde mu by'amaka gaayo ery'okwemaamira abaana bafune akabugumu ako akabayamba okukula n'okutwala mu maaso omulimu gwabo abaamusooka okutuusa olunaku Namugereka lw'alisalawo adde gy'ali. Abana wali weziri ku mukalo gwa kati katika lya akawakanya amazzi g'omugga. Ziri okuzeeyagala ng'enswaswa mu bitundu ebimu ziteeza ekyokulya bwe zigira ne zisirika ng'ezifudde ate bwe zivaawo ne zikaada mu ngeri erumya. Zorekera mu bisegoosi zongera okunoonya kye zinaagabirira abaana baazo. So nno nga ku ludda lw'omugga luli bw'otuukayo bazzukulu ba mugemo basangayo nga bakulinze bakwanirize. Olw'okuba be bajjajja ba Buganda y'ensonga lwaki baba kumpi naawe nga beegiriisa gwe ate ani anaabakuba ku mukono. Kale mugire tudde eka era enkya mujjukire okugendako mu nnimiro tuteeketeeke kye tunaalya gye bujja ssaakaba abaliddawo kuba bwe tunaalwawo twali kifuuwa mu ŋŋombe anti nammwe mulaba ensangi zino embeera y'obudde ekyuse nnyo. Wano ku Bukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo mu ggulire lye tutuumye Uganda Zzaabu. Buli lwa mukaaga mugataliiko nfuufu tula.